abantu basobola okukolima, abantu bakolima, abantu batukolimidde. Donyasi atusobezza abantu bangi ne batukolimira lwakuba nze siri muntu wa kamera, naye singa omanyi abantu be nnaakeetondera mu bulamu bwange. Donyasi nange neetondeddeko abantu abawera olw'omumwa guno gw'olaba. So abaana baleme kukuwaga, abaana bakuwabya, abaana be bakugamba siri ebituufu, okyasobola okubeera omuntu omulungi kubanga wali oyamba. Don't say you have been there for our sisters. You've been there for our sisters. Let all was until Jacko get even traveling your moon to Kumutina. Golo was it your moon to Jacutula? So Solo Kumuwa Mara, Solo. Don't you see Ankuburi Damazimanga Siku Quaker? O Magnetic videos on other Wakola, well known of Fumbo Wang, of Fumbo Nembuta. Name Gutayagala Moon to Ayogere, Kukurashi. Doni asia waguli dida amani. Bobo ya galo bukakafu. Nyenda kubukua. Enamba webaso jifu na ambukua. Because I left my marriage. Nyenda kufumbirwa musajja ya mulala. Nkubuli dida amazi. I'm getting married in September. But it is a different man. Abudune muleka. Abudune mweso nyua. Era ba wange gwenye inakati. Siwa media. Tatula mu media. Kati gw'oyagala buli kimu kyonna kyewakyankalanya ffe tubibikke. Ebyo babikola ssebo bazadde batuzadde. Maama ye muntu akusobya n'obikka buli kimu. Taata ye muntu akusobya n'obikka buli kimu. Naye mukwano gwange gwe ky'oli muzadde waffe nedda maama. Nedda tukkirizibwa ku expressinga church tuli ku mitima. Tukkirizibwa mukwano. Tukkirizibwa toli mwana muto Donyasia. Toli mwana muto tugambe nti wakyogera mu bukyamu. Donyasia tulina wana abawala abato. Wano nga tebazaalangako. Naye omwana n'avaayo n'agamba Auntkaduuka lwaki owemula. N'agamba nze bampita gundi ndi mu Saudi Arabia nyina emyaka abiri mugumu. Naye n'owulira mwana w'emyaka abiri mugumu ng'akugamba lwaki owemula. Naye n'owulira mwana w'emyaka abiri mugumu ng'akugamba lwaki owemula. Bw'otyo bw'obadde. Mulekera awo bannange, ekibi mukiyite kibi. Mutuwabule, nabagamba mumpabule wabuleko nange mulaba nga nsusi. Nete tujja kusirika ng'olw'okuba mmwe muli ttiimu Donyasi olwo tulya uwe ffenna abali wano tulya uwe yebo n'abakadaama balya uwe mulekera awo tagambwako yaani nga ne pulezidenti bamugamba Golbert Kyagulanyi Ssentamu temuddangamu nakutumanyira kutuliirako minyira gye mujja mu mana ne muteeka mu kamwa nonsense temutusiriwalirako we are very sorry if we expressed our feelings towards you. Tuba tumalaze tetuulira ku mutima mutusonyiwe naye mulekerawo okututwalanga ebiwule ng'ebiwutta kuddiru ki nze nakuwa myezi mukaaga ngamba neena tegiweddeeko nagamba mu myezi mukaaga wallahi waliwo ky'ogenda okufeesinga nga kya bulumi katonda n'amala n'akikumpeera kati awo tuteredde tuli baaluganda ate Donyasi atwonvuma kati kawe nekimu nze ndi baabawo kati ate baabawo akwagala ennyo nkwagala nnyo kasita mmaze okuggyako ekindi ku mutima nkiggyeyo kati. Nkiggyeyo mwana wange. Muganda wange oli sisita wange omuto. Kuba gwe saakuyita sisita wange omukulu. Oli mwana muto. Ebintu byonna bye wayogera ndaba oli mwana muto. Era nkusonyiye. Kati nange nkiggye kuba. Aye si buli yange oyasama. Mbonsonyi wangaani. Ntabula nga nzira mu kukolimira. Naye nze nkusonyiye kubanga nange kimbadde ku mutima kivuddeyo. Lekera mulekerawo okukkirizisa abantu nti ono kyakola kituufu. Omuntu waaba omukyamu mu kyogere nga bwe kiri bambi. Ne waba mukwano gwo nga muli akamu nga gubasaza mu kabu. Muntu mugambe nti munnaye wano wakola bubi. Wano wakola wekiri oke. Ye bw'anyiiga anyiige naye mudde ajja kukitegeera nti omugambye nti eno nsobi gye wakola. Naye mwe mutugane musirikira abantu bona oyogera kati bona oyogera ku Donyasia nga bakusabula. Bwe bakusabula balya bakuliisa. Nze neegulira mbeera zadde ku mutala kakungamba bona onvuma nyina kye ngenda okukyukako. Wabula bakoma nnyoko, akoma nnyoko, ate era akoma nnyoko, koma nnyoko. Mulekerawo Hadija Kigozi mu muntu agingire mu mugambe nti nnyina engule ye oyo nze simulabanga mu bulamu bwange bwonna ye muwala omuto avuddeyo n'alaga omutima kyabadde awulira i Donyasia naye abalala mwagalana kumutta museka naye naye oli amulagiddewo nti bwakyo bwawulira gya agaana kumutta museka naye naye oli amulagiddewo nti bwakyo bwawulira gyali ndikokkafukanira naddala
manya da bokomba matako bo unyako bo kwata matako bo unyako Uganda ojimanyi Uganda ojimanyi bwetu ekomba matako bwetu unyako oyo je bayita Uganda muchiala and welcome to Uganda Ushitegi ngotagamba Hale singa chumade suano musinga no kumukuba tuandi mukubye Nonsense Temuda muku tumanyira Mulekera wo kutumanyiza akajanjambizi mwe Mweba matako Aina chata ayogera Mbadija afudeo na alaga aswade Yali ayagala donia siyakome umu Uganda anti yakome yoko kuswala Temuda muku tuje jembe lako bine musinika ama nyagali mwe Eguni bine mukombele michira Emimwane jibale guka nejiba chama No kumbo mchila buotase nyamanyo na manyo nega kukuba temutu manyira. Tuwa mwogede kukari. Oba Hadija yalaze feelings ze mulekera wo. Mulekera mbu yalaze feelings ze yaswade kuchi. Doni ya siyamuchi ya muwaganaji ya kutuka asirikewe cha. Fetula vya kaba ntu wabano vane balangida na haba sajati ya mana. Uganda andala nyo nebe vye mulo waza vino sensi vya mwa. Tulabye ka abantu abavudde ku baami baabwe ne badda Uganda mujimanyi Muganda wange wandifulumye kubanga note ma wandi yangu yiriza no otherwise wote wabato vudde wano wocha na enze nkusonyiye ne muleme kutugana kuwulira kuogera ku bulumi bwe yatuyisamu thank you so much Hadija to express your feelings. Tina wanonze guwentia na bagamba. Ata no manya chukwase na kusina komenti wa denemu jeso. Moru ensonga ndi mukuvuga. Chite gede simu eri wano. Mufu manze guwempuliriza. Na hebyo nabi enjo gede sina chenumiemu. Yo kudao. Mulina nesente mwe. Ne contract sabamu kumwete mugenda zima lake uolo bagenda biba senamu. Temu damu kutuwasa mira. Hadija chikozi siri kusaidiyo. Na ye kuruwecho chewalaze. Echote chikole kamutitize. Thank you so much to show your true feelings towards someone to show now about sinking. Mwete muloza ntufena tu akulira maka gegam. Haba mkufononya guoba rukana ye. So muwe chitibo mungu wa vudeo na alaganti mnivo. Recho cheba muisam. Ne muli wano. Hasa zwa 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 tagambu wako. Hasa zwa tagambu wako tulia wawwe. Bako manyoko. Mwe bako manyoko. Ate mwe bako manyoko. Ha uli ono wagambe mbu Don is class above kugwe hii ate bambi ate gomono ni devulala. Oja kumuzu ulampo nti ya tugambe wali apangisa kwa apartment. Mbia ya gala kuzimba nyumba ya viroto vya ate ya tugambe urede jezili. Uganda. Uganda is the pearl of Africa. Ya tugamba nga mu video ntieno munange bulichimu chiri seti ate apartment azinonya kozi ebitamu muleke kuwaniriza nabagambye chibi chibi doni wabaya kunyiza buli yanyigibwa doni asya mu muleka ayogere abutya bwawulira however much tetumwagaliza chibi nayo muntu anyiga na ayogera atera webazanga nyo muntu avuddeyo na ayogera Hadija che yakoze te chaba de chabu nafusi bonna basinga doni asya bali kuno bakulimba banafusi bakwogereranga bakukutte nti obadde osusse kaweddemu kaweddemu kyokka ate bali kuno beemutyamutya bakulaga nti bakwagala nnyo bakulaga nti bali kusaidiyo na Uganda kwoli muyiga ojja nakusigala mu nju yo bwomu kono amanyi okutegeera mu na Uganda omukazi yakabakolamu 80 months abazimbye mwe nyumba nkugambye sasiranza abakozeemu emyaka munana guno mwaka gwa mwenda omusaagano saaga Bina bintu mubijie mwa malala no kwe matira. Foro kuba tuli down to earth. Techitegeza tuli bubite tuina chakuli echo ne daba mikwano. I'm just down to earth because we ntyo kwenda kuzibwa. Na kungoje ko kuemula. Atane yankuza okuemula chimanyi na kuyigira mutale twagenda ngo okulundanga tuwemula. Na kuyigira mutale ne yankuza. Yankuza ndi mukazi mweto waze. Ndi muntu mweto waze kusembera yo dala eri abantu babulijjo. Na dalanga nkusinkanye. Nzile ridonia sia. Nti nkwagala nnyo siku inako bizu kwanga ebyo nabyo obeera mwe ali obeera ng'ofuma buli omuva kubino byoli mukwogeza eddoboozi erikkakkamu okitegeera wakati it's time to seek for sympathy omanyi
But Auntkaduuka abantu abasinga banchayi rwakogera mazima. Very many people don't love me because I say the truth. Nino obuzibu bumu sikwekerera bimuyita bi enkali njiyita nkali buli kimu nkitwalanga bwe kiri. Donia siya wayogera be nabo wayogera sikunze nze kane kubulamu bw'abantu bangi. Kati gw'oyagala byonna bye wayogera kuba no batuule basirike bakube emizira bakaabe bw'olwokuba bakudipooti nze. Mulekerawo bannanga obulamu bwammwe bonna ekinwa omuze guyina Abaganda. Ky'ova olabanga nalemwa okufuna mukwano gwange mu bantu Abaganda okujjako Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mwenna muli bali bankwe. Donias yonaku lwe yakwatibwa ne bagamba nti bamutadde ku deportation ennamba ennene mwagamba ka bamukwate. Mulekerawo okulimba abantu. Mwe tuba tukoze ensobi mutubuulirire ku nsobi zaffe. Wana we nakola ensobi ne njogera ebyomufumbo bwange. Mwajja diye n'akiraba etya. Bwe yali asobya be yasobya yakozesa media. Mulekerawo okumanyira abantu. Ebyo ebya simanya ttiimu ki, simanya ttiimu ki, simanya ttiimu ki. Mulekerawo okutusiribwalirako wano. Donias ya muntu, Hadija muntu, Heleni muntu, Miki muntu, buliba yasobya abantu. Naye ke kaseera avere wadde ne wankubadde aliwo baabadde ayamba. Naye asobola okukakanya ku ddoboozi n'agamba naye mu nsonyi wemwe nabe navuma. Mulekerawo okutumanyira. Hey, mpulira buli muntu yenna akola video. Donias yabadde atolosa abaana mu kiyumba abadde abayamba. Wano mu ggwanga tewaliwo muntu atalina mugasoza. Sikoledde nga bakadama abadde nga sibayamba. Mulekerawo okutumanyira mbizimwe. Eh? Mulekerawo! Donias yessaawa zino lwayogeza ku ddoboozi erikakkamu. Nantwala, mukomera, ne bankanyugira emmere. What were you expecting? Wale yagala bakkubire mu ngalo. Mulekerawo! Hadija Kigoza kirizibwa oku expressinga feelings ze eri Donias ya. Zawulira jadi. Kubanga Donias ya buli omu yenna gwazaalumbagana gwazaavuma tewali yali amuvumyeko. Yakola busimali yakolanga content wa kuvuma bantu. Navuma buli omu. Peji ejuddeko kuvuma kwerere na kulangira banaku. Lumbu yenga bwali omusawo omuganda oba musawo na muganda. Na mugamba abantu bennyini bovuma lujja kucha lumu. Obetageko obuyambi. Donias ya. Omwana owaffe ow'obuwala omulungi ke kaseera ogambe ne kube wasobya nze ne bw'oba tonneetondedde naye abalala mulekerawo okukwata bannammwe okubawaga ndi mu kuvuga banna essaawa kubeera mu ttaka wabadde abadde akwagala mpozi Doni Muhammad. Doni Muhammad yabadde nga ku ludda lw'abasigadde babadde bakunoonyako content so lekerawo okuyima gwe n'olowooza nti by'obadde okola abantu babadde basanyufu bannaye. Wano we nasobya omusajja mwenna mwambulira ne mungamba by'omumaka tebabyogerayo ne bw'obanga onyiiza otya ne ngamba era mu nsonyi we neetondera abantu bangi mu inbox yange.